abebaza ate okunonda temuba kunonda e omukulu mazongoto obere yo baboyibo ni bakufumba wamagoda bali bakiseka babeko kugulawo ndio likanyama obumanyi bali imbali ba politician nabo bayine ebizibu karimu kusajja watu alimo kutalaga nagambye presidenti mpomoze ku mirimu gy'ekibiina nzije njogereko eri abalonzi bange bagambe nti mwalya neza federation bagambe nti anti munaye abalonzi bange nti ye batuwa sente za federation obuwumbi bumeka ne tubugabana nakyo kibagambe lwaki tokibagamba bekankubuulireko we mwamala okulya eza federation music industry yaterera kimwagala ogezaako tugamba gwe tolina na moral authority kujja mu mpuga bwesigwe kubanga naawe oli mubbi naawe weetaaga obuulirizibwako sente za federation zaali zigasaki zaali ziyambaki zayambaki ku music industry ngenza okuwulira ng'otandise okutereeza olulimi kyagulanyi gwe wayitanga principal kati sawa zinowooza pulezidenti wange ndoozi olabye ojja muwulira bwazitowa naye ezo statement ze wakola principal n'okyogera emirundi mukaaga mu statement kigenda kukulondoola paka togenda sigalayo nze nkubuulira nze njogera n'abalonzi ebyaddala nga tebalina kye banneetaagako ndi mwavu munnaabwe nkubuulira gwojja wozeeyo ku midiya kwebyo bya midiya bimidiya leka nkubuulire ku midiya kasita okugwa ne ku gulawundi toyinaawo nkikubuulidde ku midiya kasita oba nga toyina midiya ne gulawundi togiyina kati ate yeffe midiya people power warriors online warriors ku midiya tulaba tulinga zikamonye ante nanziwanikeeri nenengeera neŋŋaa kano si katuufu nkubuulira tebakulimba nti olinamu impakiti n'egyo gyosobola okudda sente ezo zisavinga nono nkutaasanga ngaeyatuyimbira mazongoto nkutaasanga eyatuyimbira mazongoto nenyawo wayi mazongoto kato sente zisaving otherwise ogenda zoononera bwereere gwe waita kya president principal emirundi mukaaga gwe towawadde principal magezi eyo statement egenda okukukuba tolikiddira nze nkubuulire ne bw'olikomba kyagulanya ebigere president n'omudda mu bigere n'otandika wallahi todda nkubuulira tugenda kukukuba maate olwere tunaatera n'okutuusa mubaddewo abantu musanvu ate okwata microfoni lwaki tobakubye kaama kubanga nibo wali ogeredde mukaama baaliwulidde kati sawa zino osiibula n'omulalo ali akasasiro wewe oli mulungi muzeeyi